Toka abaskini ng'oine nyanye waka, tomatoes. Tosobola kubeera na lususu lulabika bubi ng'oina ennyaanya ewaka. Ennyaanya ye kafulu mu kutereeza sikini bw'oba omanyi okuzikozesa. Nze neewunnya nnyo abavaayo ne bagamba mbu sikini yaabwe eri dry, sikini yaabwe eyina ebikalakampanga eby'ekyennyanja, sikini yaabwe eyina ebintu ebiyobyolobyo ebibasiiwa, wabula nga munyina ennyaanya ewaka. Ennyaanya kafulu nnyo mu kukola sikini bw'oba omanyi engeri y'okuzikozesaamu. Bw'oba osobola okwefiirizayo eddakiika 3 ne weeteekako ennyaanya mu butuufu bwazo, n'okikola buli lunaku okumala omwezi mulamba oba wiiki 2, ogenda kubanga oyina sikini efaanana obulungi nga teriimu bigalagamba bya kyennyanja, teriimu biyoyo byoyoyo, tekusiiwa ate nga sinkalu. Kuno kwennyini ku page, kuweno kwennyini ku channel yaffe eyashira Adita TV, kwoyina okubanga osubscribinga, teweerabira kukwata ku kade kakone mbajja kuba bakuwa message bwe tutekayo video empya, ojolabe biki bye tutadde ku channel yaffe. Nanga abeerayo obaweereza amannya yenze Shira Adita, mbeerawo waneno okubaweereza. Baganda bange, mwe mwenna abakyalina ekizibu kya sikini, toddamu kukaaba muganda wange. Sikini esobola okutereera nga weewaddeyo ng'oli persistant, n'olemerako n'okola ebirina okukolebwa buli lunaku nga teweeganyizza, osobola okubeera n'olususu olulungi olulinga olw'omwana omuto. Ng'oyina bulaaka yo erimu akamasamasa, ng'oyina bulaaka eweweera, bulaaka eseerera obuseerezi, bulaaka erabika obulungi nga ne woba ewala omuntu akusika n'aba nga akulaba, ng'oli mweru naye nga obweru bwo bulabika bulungi, ng'oli mweru nga toyinaamu bigondogondo wano weeru wano waddugavu, ng'oli mweru nga toyina no bintu bya bulaka nti waneno oli muddugavu ate wasigadde mu oli mweru nedda, ng'obalansinze olususulo ng'okozesezza ennyaanya tomatoes. Ogenda zikozesa otya ennyaanya? Kwata ennyaanya yo ennamba, naye nga tetunnaba kugenda ku procedure, gwe wenna atannaba kubanga osubscribinga ku YouTube channel yange, muganda wange osubwa ebintu bingi nnyo, jangu osubscribinga. Ekigambo subscribe kibeera waawo, akapeesa waggulu kabeerawo, kakone mbajja kuba bakuwa message bwe tutekayo video empya. Ng'oyagala okukola sikini ennungi, keera ku makya bulungi oba olweggulo ng'omaliriza emirimu gyo esaawa yakwebaka, naaba mu feesi yo bulungi nnyo, omale okwate katawulo okaze amazzi. Ekintu kyonna ky'oyina ky'osobola okaza amazzi okuva mu feesi yo, twetaaga feesi nga ekaze bulungi nnyo amazzi. Kwata ennyaanya yo gisalemu ebitundu 2, ofuneyo ejjiiko ya sukaali emu, gimamirire ku nnyaanya, sukaali oyo ayingire munda mu nnyaanya, tandika okukuuta feesi. Jjukira kino, sukaali muyiwe ku nnyaanya, sukaali oyo abeere ng'ayingira mu nnyaanya atandike okusaanuuka, tandika okukuuta feesi. Bw'onoolekako ensigo z'ennyaanya ezo ziyinza okusalaasala feesi kubanga zibeera zikolobola. Bwe ziba gwaba sukaali amaze omumiringuka, tandika okubanga weekuuta ku feesi. Kuuta feesi yonna yonna, ogikuute yonna yonna eno waggulu wansi muno, wenna weekuute paka eno mu bulago. Jjukira twagala pigment erabika obulungi, twagala kujjako dead cell eno eratera sikini y'okuba ng'efaanana bubi. Weekuute okumala eddakiika 3 oli ku feesi, ogikuuta ng'okozesezza ennyaanya, ng'omamiriddeko sukaali. Ogenda kufuna kala erabika obulungi, ogenda kubeera ng'olabika bulungi ng'omukyala. Jjukira nkugambye, oyina okulemerako beera persistant, kikole buli lunaku okumala omwezi mulamba. Mu wiiki 2 ogenda kubanga otandise okufunawo enjawulo ya sikini, naawe nga bw'ogikwatako ogiwulira eweweera, bw'ogikwatako ogiwulira eseerera, olw'ensonga eno sikini efu ogiggyeeko. Kino kikole omwezi mulamba, ogenda kubanga ofunye sikini ennungi. Jjukira ennyaanya ezo nazo ziina kemiko yaayo erinnakyo munda esobola okutta obuwuka obwo butubeera mu sikini, ne bubeera nga bufa ne bulemwa butakwonoona sikini. Kino eno kigezeeko buli lunaku olweggulo ng'oli kumpi genda kwebaka, wekisingira okukola kubanga ebintu byonna ebikutawaanya oba obimaliriza. Kikole ng'ogenda kwebaka, teekamu ennyaanya y'omu feesi eddakiika 3, deni bw'omala naabamu n'otuzitwo otubuguma obulungi ennyo
otubuguma obulungi ennyo era kafeso jaka kwatako ngouli akawuulira woba oyina alvera gel osobola omukozesa nga moisturizer face noji moisturizing bulungi nnyo ogenda kubanga skin yo erabika bulungi. Video eno giwe like okomentinge wansi ate era tewerabira kusharingirako bano balala. See you in my next video. Peace.